Oliku program Emboozi Teba Nkade Katukenku kebye da Mwye mwite vikade Mwemofu wenombe ya Yesu Najina kubine Kulu na kuporo Beche talengyu Aba chukufu Awali musi Weba kumana Weba yitamanya Nangidilo mu Ede nyo wano mchibuga Kampala walwe kanisa. Ekanisa eyo yalina kwaya. Kwaya eri yalina abayimbi abawala n'abalenzi abalinanga amaloboozi wamanga gakirako ne kuganyonza. Wabula mu kwaya yemu eyo ate mwalimu musajja mukulu Zizinga. Zizinga yali tamanyi kuyimba ng'ate n'eddoboozi lye saakaavu nnyo ate nga kerebevu wamanga oyinza okugamba ekkere lya musamba omumiro. Banne bwe baalinga bayimba ate nga ye yayonoonanga bwonoonyi. Olumu abakristaayo beetamwa era ne batandika okwesambanga okusaba lwa Zizinga eyayonoonanga amaloboozi ga kwaya. Omubuulizi yakandanga kwebuuza lwaki abantu batandise okukeewa mu muwendo nga wa olulala omu ku bakristaayo yakale munye n'akatemwa omubuulizi nti singa yali tajje Zizinga mu kwaya ekkanisa baali baakugyerekereza. Bw'atyo omubuulizi yatumira Zizinga ababaka ne bamutegeeza nti yali takyalina kifo mu kwaya kubanga mazima ebyokuyimba yali tabimanyi era nga tabitegeera. Zizinga baamusangayo ewuwe ng'atudde era ne bamuwa obubaka buno. Yasiibula era n'abalaga nti wadde kyali kimutawaanyizzaamu yali akkirizza obutadda mu kwaya. Wabula ekyennaku ab'omu maka ga Zizinga baamusanga yeeyimbyemu ogwakabuzi. Wansi we yettira waaliwo akabaluwa akaali kagamba nti "Ssebo omubuulizi otya nno munnange. Nkusiimye nnyo ebbanga ly'ompadde omukisa okuyimbirako mu kwaya. Seegaana ekirabo ky'okuyimba saafuna wazira oyo ataakimpa gwe mbadde nnyimbira olutakya era nga nsuubira ye abadde ansanyukira. Lwakuba abantu bo balabika ate balowooza mbadde nnyimba kusanyusa bo kale balemeddwa okunsanyukira bangambye sidda mu kwaya. Nzikiriza sijja kudda kangendenda abo bamuguru nayo waliyo kwaya nga Bibiliya bw'esomesa. N'ayimbira omutonzi wange bw'anaalemwa okunsiima nange n'amubuuza lwaki teyampa kirabo kyakumuyimbira. Ensi weeraba, kwaya weeraba, naawe weeraba. Nzo wuwo mu mazima Zizinga. Ab'omu nju ye baakaaba. Beziribanga, bevulungula, naye nga Zizinga afudde takyadda. Abantu we baakitegeera nti Zizinga yali afudde baamusaalirwa nnyo era okuva olwo enjogera eyo n'etandika okukozesebwa n'okutuusa olwaleero. Buli lw'okola ekintu nga kirabwa ng'ekitajja nga bakubuuza lwaki oleeta Zizinga mu kwaya. Kokeri we wene nye bibi byonna oyingira emitaleri unyumirwe byafayo ebyawano n'ebyawunayira ebyabuganda ne basekabaka ababula abakulembeza ba Uganda abasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye Emboozi Teba Nkade.